ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 1994 mukyala Esteri Kokundeka yazala omwana omulenzi nga ye Yoweri Kaguta Tibuhabura Museveni ng'olwaleero awezezza emyaka 78 era ng'ekiseera kino ye mukulembeze w'eggwanga Uganda. Music comes on, drop everything, get up and dance. I wanna see smiling faces, so be happy when you still have a chance. Be happy. It's your birthday, oh, get up and dance. Because I'm nothing like some claim, been through some pain, let's pour champagne. Happy birthday to you. Olwaleero obubaka busibye buyita ku mikutu egy'enjawulo nga byozaayo z'omukulembeze ono okutuuka ku Mazalibwa ge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Amazaliwa malundi. Tusobodde okutuuka ku bantu ab'enjawulo nga buli omu amuyozaayoza okutuuka ku myaka gino. Webaza okuba nti atununudde okuva mu mbeera embi eyali eri mu butale kati abantu beeyagala bazzaayo baddayo waka n'akaveera. Okwebaliza ddala Katonda oyo Namugereka olw'okuba nti atuusizza Pulezidenti Museveni n'olwaleero ng'akyajaguza amazaalibwa ge ag'obulamu. We naye okusingira ddala n'emirimu gyamukozesezza okubeera omukulembeze w'eggwanga ebbanga lino lyonna ng'ate Uganda weyagisanga weyagijja wala. Ekibiina kya NRM nakyo kituusizza obubaka bwakyo eri ssentebe waabwe era ng'asaba kunzi w'ekibiina kino Rosemary Sseninde agamba nti olunaku luno lwa njawulo kuba lwe lwazaalibwako omunoonezi w'eggwanga lino alikoledde ebyannaggwano. In terms of security, emirembe kubanga buli muntu yenna w'abeera abeera yeetaaga emirembe. Tumanyi nti waliwo okusomoza kwe tuyitamu nga bannayuganda gamba nga oluusi obutemutemu obwo obubeerayo bumuwulira wano nawali obubibbi obwo ebyera ne mu mirembe egy'edda byalingawo n'emirembe egy'ejjaffe byalingawo naye amaanyi g'olaba gavumenti geetaddewo mu kukuuma security. Akulira bassente y'obutale bwonna mu Kampala Susan Kushaba asinzidde wano n'asaba gavumenti okufuula olunaku luno olukulu mu ggwanga. Olunaku luno olw'amazaalibwa ga president yandibadde public holiday. Twandibadde nga tugajaguza nga bwe tulaba tujaguza Christmas nti lwe lunaku omununuzi w'ensi lwe yazaalibwa. Naffe lwaleero lwe lunaku olw'omununuzi wa Uganda lwe yazaalibwa. Ssaabakunzi w'ekibiina kya NRM Buganda Frank Serubiri agamba nti amazaalibwa gano galina okukozesebwa bannayuganda okwekuba mu ttooki tinaddala bwe byalwanirira bwe biri ne bwe birina okuba. Nga Pulezidenti Museveni ajaganya kye tulaba ng'amazaalibwa ge lunaku luno olwaleero, tusuubira nti bannayuganda essira twanditadde nnyo ku kukungula eddembe eryaleetebwa omukulembeze w'eggwanga. Nga twenyigira mu biro mamanga, twenyigire mu kukola ennyo buli muntu kyasobola, twenyigire mu kulafubanira obulamu bwaffe okulaba nti tubukyusa tusobole okukyusizaako eggwanga. Kabeere akabonero akalaga Pulezidenti Museveni ng'ajaguza amazaalibwa ge nti kye yalwanirira kibaddewo. Bano buli omu aliko byanokoddeyo by'asinga okwenyumiriza mu mukulembeze w'eggwanga. Ogugwe agukoze ogw'okuteekawo embeera munnayuganda mw'osobola okusinziira n'otyoboola oba n'okuuma demokulasi. So kitegeeza nti Pulezidenti Museveni obuvunaanyizibwa bw'okukuuma Uganda n'ebyabwe byabulina nga head of state buvunaanyizibwa bwaffe kisigadde eri bannayuganda. Ayaleese emirembe, ayagaliza emirembe, agezaako kulaba nti eggwanga aba mawanga Afrika geegatta ne tubeera omuntu omu nti bw'ogenda mu South Africa oba olinga ali mu Uganda, bw'ogenda mu Kenya obeere nga oli ofiilinga nti oli mu ggwanga lyo. Wano tewaliwo freedom of speech. Bino byonna byonna byolaba bigenda mu maaso bannayuganda ne bateeka ku social media ne bavuma ono ne bavuma oli ne pulezidenti yennyini ne bamuvuma naye ng'olaba tewali abakwata ku mukono. Ekyo nno nakyo kikulu nnyo. Museveni waweereza emyaka 78 nga yakakulembera Uganda emyaka 37 era nga bwe katali giriya wakuddamu okutwala ekisanja ekirala.